Endobeso. Kugenda mu mukaaga tefama ekintu eky'omuziki. Kadima kambe mbintu. Joey. Hello. Joey. Wajisebo. Jebaliko. Kale sebo nawe jebaliko. Ono kadima ku beat ngoli mbireekana. Banaye kadima sibyo tya mukama wange. Sibyo bulungi olyotya. Oliwa. Ngoga oli waleekana. Nina wetuddeko wano waliwo TV eyogera. Kakati mwami kadima. Nina ebizibu muganda wange nze golaba. Kiki? Yenda babawo omwami ankwana bamuyita Sendawula. Omwami ankwana nemeraka nsabiriza. Yana. Ero munevaamu nga ngamba Sendawula ono kamuweeko. Jowe. Tuumbe ebigambo tuli kumpe w'abaana kwebaliye. Omwami ansaba. Kale nga mweyagala tugambe nga mweyagala. Mwami Sendawula we tweyagala naye. Ankwanya. Bamungamba munanga tusetinga lunaku tugenda okweyagala nga tusanyuka tunyumirwa byonna. Omwami omanye ekyantuukako omwami kadima. Beba nanga abaana abawala tuyina ennaku. Nnaku ki? Mukazi mulungi ne mukazi mumyufu. Twamala okwesanyusaamu. Sendawula n'asuuza ekicupuli eky'emitwalo 5 nga kitya. Yakola atya? Yakuwa ekicupuli? Kya mitwalo 5 nga kitya. Joey. Tugende mpola. Bwe mwamala okwesanyusa. Essebo. N'akuwa emitwalo 5. Emitwalo 5 nga kicupuli. Kakati kambuuze. Essebo. Yali akusiibula ya kiki? Awo tumaze okweyagala. Andaga asiimye. Tweyagadde bulungi. Omusajja nga mpahaga. Akwata mu nsawo. Ajjayo ekicupuli kya mitwalo 5 kipya. Gwe kitegera utani kicupuli? Ekicupuli nkiyina, ekicupuli nkitegeera ntya. Ngenda ku dduuka nfuneko kasoda munnange. Ate ze bawadde emitwalo 5 omwakalwa. Tuuka ku dduuka bakebera sente bampe kasoda. Omukazi aŋŋamba sente ekicupuli katono bankubirewo kibooka awo. Mwami kadima toseka. Ku dduuka katono bakkube? Mwami kadima ku dduuka katono bankube. Nga nali tumaze okwawukana. Nga nkubye pulaani ku kyekyetaano ekyo. Nga nendyeko enkopo. Yego kipusi. Nga nina obugatto bwe nalamuza n'embusiima. Nabwo ngende mbusasule mwami kadima. Naye omusajja teyankola mwami kadima nga amaze n'okunkalakata. Mwami kadima omusajja yankalakata. Sajja ne mugamba Masaka yonna yompiji. Kale Jowe mpola kati oyagala tukuyambe ki? Njagala onnyambe mwami kadima. Njagala okubira ogusajja ogwo. Sooke ngulabiseemu gukozesa abantu b'abannaabwe ate ne gubawa ebicupuli. Ate byali bingi nga bipya. Okyakirina? Nkyakirina mwami kadima. Yatoola ku nnyingi? Yatoola ku nnyingi. Kati lwaki wamukubira n'omugamba nti ompadde ekicupuli? Mukubira essimu takyakwata. Kagwamu dda. Njagala mulabisa. Ye Sendawulaani? Ye Sendawula Twaibu. Njagala omunkubire mulabise ng'ensi ewulira. Nga walaba? Nalaba. Tovaako nno. Mwami Sendawula gyebali sebo? Kale sebo naye gyebali sebo. Obulamu buli butya? Obulamu sebo. Kakati? Sebo. Nze yenze kadima sebo. Kakati? Sebo. Nina omuwala gwe mbadde njogera naye bamuyita Jowe. Jowe? Jowe kyewamukola okimanyi sebo? Kyenamukola? Lwaki wamuwa ekicupuli kya ssente eky'etaano? Ekicupuli kya ssente eky'etaano? Owayimuze ngaba bicupuli kimuwa nti okitegera namuwa ekicupuli. Anti njogedde naye nanga nti mwagenda okwesanyusaamu naye okuva ku olwo toddangamu mulaba kubira amasimu tokwata agenda okebera ssente z'omuwadde ozitwala ku dduuka nga kicupuli.
taata toseka mukama wange njagala twogere nga abantu abakulu yakutokezera gati nze namuwa ekicupuli yangaye nti wamuwa ekicupuli ate wajjayo sente nnyingi nojjamu nga mwalimu ekicupuli nga bwomanya ebyaffe ebyekyami ebyomusajja munaana agenda okwesanyusaamu awo nga bwobimanyi kamubiri naye nga omwana oli kyenavaako nawe wenyini bamukulaga tukulayimiridde naye tayinaamu yadde tayinaamu yadde taata kakati koggwe nti komusasuza ekicupuli muganda wange wakimuwa otegedde omwana nga talina kyamanyimu yadde mugambikadde kasitairo n'akamu talina kyamanyi taata nsaba onziremu ekibuuzo kimu ekicupuli wakimuwa otegedde nakimuwa ntegedde bulungi si kyakwebuzaabuza ensonga yamumpeesa sente ezo njiire ate oba talina buyampa ya kicupuli naye kakati gwe bali bikola abaana booliwulira otya kisinziira abaana bagamba mwefeka abaana abawala bonembe babimanyi bye bakozesa babimanyi bo nga bo naye ogenda ogiramu omwana bwatyo wasenga oba kakati okimanyi nti akulabisizza oli ku leedi ensi yonna ekuwulira andabisizza owaayi zasoose nange namulabisizza kasita naye wa bicupuli obeera ow'ekicupuli sente ezaawula kuwa kicupuli obeera ku origino era nkuwa ezimalayo ate zasoose naye mulabisizza talinaamu yadde alakwalagira sinza asoose nange mulabisizza Lumirwa muziki n'ebisesa kigenze kitya Fama ekintu buli ky'omuziki ekisinga sebo tubuulire Dibro abaana yewe bituufu njagala okutegeeza omuyimbi ayagala okulikodinga oluyimba lwo mu studio. Tulina studio yaffe bagita Dibro Music Studio, tusangibwa Kamoocha. Tulikodinga ennyimba z'abayimbi ku audio ne video ate netuzitambuza netuzinoonyeza akatale kati omuyimbi lero tutula kitono ekyo. Olina ennyimba zo ziri mu kitabo, olina ennyimba zo ziri ddawa ziri mutwe, nkubira ku ssimu eno eri 0702 23 23 23 ne gwe mulundi gw'ogusooka okulikodinga tugenda kulikodinga oluyimba lwo lwa kabi ate tulutambuze. Essimu yaffe yeeno gw'omuyimbi ayagala okulikodinga mu studio eri 0702 23 23 23. Talinaamu yaddeko gwe k'omusiibuza ekicupuli nane banange basajja kubula kyova olaba nze nno yange ebeera nno naye bannange basajja mmwe mutama ale nga njagala kugamba kooza nno webale tuweereza nkadima naye wulira ekisajja ekisirusiru era mu butuufu bw'abeera mwana waakyo baba bakikola kitya kirabibwe kyonna kisinika nnyini ebinnyo sigadde nze mama kulisi afumba ekigere mbirizayo nemebongo agirizi atadde buveeri gyanyize abagenze zitemera kutuweereza newamereka yali agenze kwetunda byajjayo bana munenye emirimu yigokola mugonzi okola obwabamalaaya katobirayo byewetuuseeko agaye temuyadde akanyinguusa olemwazo kyemagazi genkuwafuna omulimu okole bakigenze kitemu bali kuweereza bamikwano kati madamu bambi nga yalaba naye nze mukubiriza ekintu kimu ayiga okwekolera banne bw'oba olinamuko kukasenteko olwawo okugwa mu gaapu z'abafere manya n'abakwana babeera bategeevu bweyiga okukola bannaye tukole kubanga era omusajja kisinziira wa waakujje bw'alaba ozitowa era kizibu ky'okuwa ekicupuli nawe aba akutya twebeereremu amafaadi kulikuliro kale basenda bulamba kyaye bambi kanyabo bakakuluusanya naye omuza abasajja temuli bango ebicupuli kale webale nyuma malinda ekawuka ogamba otya naye mukama abawala mutomera naye ekituufu kiri nti n'essajja kyali kifere n'ekirala abaana abawala mwefeeko mwemumanyi nti okwemyusa kyekikulu kuba ogambye ndi mukazi ndi mumyufu n'otamanya nti mu bizigo ebyo muba mu nnyogoga bunnyogozi mu bufunzi yakuvuga looni ono amalinda ekawuka yamuvuga looni nawe bali kuweeza wabula madamu omusajja yakikukola naye ndowooza omulira abalala naye mwegendereze bannange ne sente ze babawanga oyinza okwesanyusa gwekwata mukwasi n'otwala kati yakulyako guma nake ensero kale kabogoza nga bayo ka jobs lotu wano